obubonero obulago obunafusi bw'omuntu buli busatu. Akasooka idha haddatha kadhaban, bw'atandika okwogera ebigambo bye ateekamu ebyobulimba. Akokubiri ne kagamba nti wa idha wa'ada akhlafa, bw'alagaana endagaano agyawukanako. Akokusatu ne kagamba nti wa idha utumina khanan, omuntu bw'ateresebwa akumpanya. Kakati Olivia Lutaya yagudde mu kabonero akokubiri akokulagaana n'akubeera nti yavudde ku ndagaano kubanga Sekasanya. Assalamu alaikum. Kulikayo mukomera. Kimanyi oyise mu buzibu bungi ttaano. Oyise mu kusomoozebwa kungi. Obalaba n'ebigambo yogera bingi. Naye nkimanyi Muzeeyi Museveni omumanyi. N'abaana abagamba nti oliko ekikyamu ate oliiko kikyamu. Otegeera fiiti. Kuba nze omu kuba kutegeera ennyo. Naye mbadde njagala oddemu wejjukira ebigambo bye nnagambako nga nze. Nga ne Museveni tannakwata. Bonna obijjukira era n'ekyokukola okimanyi. Oba ontegedde. Just kimanye nti gw'odiringa naye muyeekera. Wabula n'obuyeekera kye butegeeza okimanyi. Omukulu tebamufeekinga. Naye njagala just ojjukire bujjukizi gwe tokagenderera. Njagala just ojjukire bujjukizi. Oyo omusajja oyo Muzeeyi Museveni talina mazima. Wabula njagala obeerewo ng'okimanyi. Buli kyoyogera kyogere. Naye ng'okimanyi Museveni takola ki? Okumanya talina mazima. Ne bwe yali mu buyeekera yatuula ku mmeeza n'obote. Naye teyakomya buyeekera wadde baateesa ne basayininga n'osayininga nti akomye okuyeekera. Naye teyasobola kikomya. Ndowooza ekyo kikumala bumazi okutegeera Museveni yaani. Era bw'oddamu n'otunuulira n'abo bangi bajje mu buyeekera. Okuli ba Meja Kiggundu abajje mu buyeekera. Okuli ba Biriga bali bayeekera. So kale sitepu gyaliko jasi njagala ojjukire bujjukizi nti oyo abadde akusibye. Saagala ate osiriwala ennyo swaba. Beera musiraamu. Abasiraamu tetulya nkaafu. Okitegeera. Njagala obeere swaba amalayo 5. Saagala weefula eddaawa. Beerako bubeezi. Abo bannakanguubi badongo tebamanyi. Kuba bo balowooza mbu weerabira dda. Ne waba kwogeza ebyo byonna. Nkimanyi ne wembeera nze nsobola okubyogera kuba mbadde muwambe. Owambiddwa emyaka 4. Saagala nnyo tukunyiigira olw'ebyo by'ozooyogera. Kuba naawe ekituufu okimanyi yabadde endagaano ekirungi wabyeyogeredde. Ne saagala bakusiriwaze nnyo weerabire n'okwerabira nti abo batemu be baakuwamba. Bakusibye emyaka 4. Bwe bamala okukusiba emyaka 4. Oyagala kuŋŋamba mbu weerabidde nti kati be babi. Kitegeeza kakutte. Bakulaze nti ekkomera siryaffe. Nze nagamba ne webukera nga tokwatagana na Kibanda, ne webukera nga tokwatagana na Nuupu, lowooza nga Munnayuganda. Kitwale nti toli ku Nuupu era totuukanga nawo. Ne Kibanda tomumanyi era tomusisinkananga nako. Wabula tunuulira ggwanga lyo. Buli kyokola okikole ku lwa ggwanga lyo, tokolera gundi. Ekyo nze nakibagamba, nze sirina gwempeereza. Wabula ndaba ebitatambula bulungi mu ggwanga lyange, nenjagala tubeeko kye tukola tutereeze ebyo ebitatambula bulungi. Okitegeera kuba eggwanga lituvunaanyizibwako ffenna. Tetulwana nti olwana kuba ndaba buli kye mwogera mukulembeza Kyagulanyi, buli kye mwogera mukulembeza Kyagulanyi. Tetulwanirira ye. Era bw'obeerayo eyo ng'oli fuutu soja, ng'oli hani ng'olwanirira Kyagulanyi oli kafu. Era naawe ojja kuba nga Ssaanya. Ojja kubeera ng'abantu bonna nga bw'olaba bafulu figa. Kuba bo mu birowoozo byabwe bakimanyi baali balwanirira muntu. Nze sirina gwe nnwanirira. Ntuukiriza buvunaanyizibwa bwange bwe nnina okutuukiriza kw'eno ensi. Kuba lino eggwanga litukwatako ffenna. Ne bwe kiba kizibu nga kizze tulina kyeŋŋanga ffenna.
ekizibu kyonna ekituuka ku ggwanga tukisaavinga lumu nga bannayuganda. So n'olw'ensonga eyo ebintu tubijje ku eyo level tubirabe nga bannayuganda. So sagala bawa bubaka bungi naye nso mbakulisaayo mwenna ababadde mbusibe mwana mukoze obusibe newe munaaba mwogedde biki ate tusobola kwerabira myaka ena gye mumaze nga mubonaabona nga temuli mu mikono gyaffe mubadde mu mikono gy'abawambe. Kale ne weewali batadde nga tebaboogezezza bigambo byonna era tubadde tulina essooko batunuulira ennyo oba ontegedde. Kati bwe muba musobodde okuvaayo n'ebyo ebigambo era tetusobola banyiigira kubeera mubadde baki mubadde bawambe. Omuwambe yenna bamukozesa kye baagala wabula kyenjagala okubajjukiza lino ggwanga lyaffe wabula kyensobola era oyongerako ku ebyo byonna nti gye mubadde mu kkomera mmwe mwebaze Katonda. Bayikyuli baali bakola nga ggwe gwe mukola naye bambi bo tebasobodde tuuka mu buno obudde bagenda dda balabikadde tebannababikira nti Ikyuli tomusinga kwogera yayogeranga bulungi nnyo nga n'amagezi wanjawulo nnyo ku bannayuganda abalala. Bakomanda Sobi tebasobola mmwe mwebaze Katonda nti abakuumidde mu kkomera mukyali balamu. Tetumanyi bulamu bwammwe butya bwe buyimiridde naye twongere okubasabira muddemu ak'obuntu mulowooze nga bannayuganda. Saagala kusukka nnyo awo lwa Katonda n'ensi yaffe just tusalewo ekituufu bannange.